kansubire nti muli bulungi. Senga Diva gemanya. Nina ekibuuzo ekizenga kimbuzibwa nti senga. Fenga totuwa ku bigambo bye tuyinza kozesa mu kwezina. Banenga tetumanyi bugambo bwa kwezina. Ntuka mu kwezina nze n'ebigambo nebimbula nze nani. Kwika simanyi tuyize yoko ebigambo bye tusobola okubeera nga tukozesa mu kwezina. Soka mbyo nacho oyina okumanya mukyala munnange nti oyina okubeera nga oyina vibe. Ng'omusajja gw'oli naye mu kikolwa omwewulira. Ate nga naye munyuvu. Obunyuvu kyentegeeza nti nga naye musanyusa. Mulimu omusajja gw'ogenda ogenda naye mu kikolwa nga si musanyusa. Nga takuwa appetite, takuwa vibe. Ofuwe chinga ne wobo manyo kusiki na muganda wange bikugwako chikugwako nononya wotandikira nga tokolachi nga tolabawo abasajja ekyo kimutamanyi nti namwe mulina kintundu kinene nnyo kyemutugattako mu kusikina kwaffe mu buyiya bwaffe nga twezi na like ne nkunyumisiza ate nawe nonyumisiza mulimu omusajja nga ali ddalo ng'ogenda kwogera omubuuze like nga muli mu kusikina okwo kwogera nga omubuuza byonyumirwa nga tayina kya kuddamu yadde bwe kiti kati omusajja bwate ogenda kubeera nga omuyiyiza otya obanga oyiye otya weyiye weka tebinyuma kinyuma omusajja gw'oli naye nga naye akuwa vibe nga kwegamba w'osikina kino n'akuddamu kino oba n'awuuna oba naye n'akubuuza hani awe nkutuuse weewoonyumirwa nyongezeemu nkuteeke keno kwega nga naye muyiiya naye ogenda ne weesanga ng'abasajja ye waaba ali mu kituli tomunyumiza birala yaafunye mana ate omugamba ki yaali mu kuzina ye kazina azine ayiwe kiggwe kuba kye kyamuleese of which nti si kye kituufu kye muyina okukola abasajja mukyuseemu ekintu kino tukigendemu nga ffenna tukinyumirwa oba okitegeera so kati abasikyala ngenda kubawa obugambo bwe munsaba obugambo obwo bwe munsaba bw'oyinza okukozesa nga oli mu kwezina kwegamba naawe nga vibe eyo ogiwulira nti kwegamba omusajja gw'oli naye mu butuufu yeetaaga okuyiiyiza yeetaaga okusikinirako mu bigambo bwe biti yeetaaga kino bwe kiti ne bwe kiti wuliriza bulungi mukyala munnange ebigambo bingi nnyo by'oyinza okukozesa mu kwezina naye weewale ebigambo ebimalako appetite oba weewale ebigambo kwegamba bibanga ebiwana naye ate nga biyina engeri gye bikakkanya omutima gw'omusajja ono mulimu omusajja omukazi ajja okusikina oh baby onzinye bulungi osinze n'abaasooka fine kirungi naye omusajja ono kijjamu ebirowoozo abakusajja tebatera nnyo kulowoolereza naye mulimu ensikina naawe gy'ofumiitiriza n'ogamba okitegeera kwegamba gw'obanga amujjukiza nti baakuzinako ate ng'ovuwiki oli naye si kibi okukisikina naye mwegendereza ebigambo ebimu bye mukolaki bye mukozesa ontuuse we batantuuka nga baani bameka koma ku kigambo kimu byontuuse awo w'oba okoma okitegeera toyongerako ate we batantuuka nga kijja muleetera okulowooza bingi nti bakuzinye nnyo ku biki biki okitegeera so beera nga mwegendereza ebigambo ebimu bye mukola ki bye mukozesa mu kwezina naye obugambo bungi nnyo obugambo nga ki ogenda tandika omugambe bebi yino ngireese emmana yino ngireese bukwano yiyo gizine bebi gizine yonna ngikuwadde emmana yiyo bebi gifumite gwe gisine nga woyagala ogisina gisine nga weetolooza embolo mu mana hani embolo gyetoloozeeko ngifiiringe ku bisenge by'emmana gyetoloozeeko mukwano giwulira ate wagitadde wano ate awo nga wawooma nnyo mpulira obuwoomi awo kugamba ebigambo weebityo weebityo sweet ai oya mpulira obuwoomi bungi kwegamba nga obiteekamu akawoowo weewo wennyini embolo w'ogitadde awo ngiwulira bulungi weewo ai wulira omukira mu mana
Wulira, guwulire. Oh, guntuuse. Aho wenyini. Baby, jizeko wano. Kwe gamba ngobu gambo buwomu. Womu lagiriza. Womu laganti hao wenyini woyagala. Womu laganti ate chusa amodeko wano. Nti ate baby, oh. Katu chusemu koku style. Katu kole wetu tiate. Ya, au wetu watu jizi. Ugobo jizi nila baby. Omuchila guteke wote. Ya, gumarire yo. Baby, zina mpola mpola. Mpola mpola. Nguulira. Mpola mpola. Kwe gamba nga omukazi okolachi. Ulagiriza embolo mmana. Omulagenti emmana yiye. Baby, ekisaawe kyonna kikyo. Olunaku olwaleero lwonna lwonna tulwewe. Twenyumirwe, baby. Baby, nyumirwa. Nze mpulira nkunyumirwa. Kwe gamba ebigambo ebiwoomu ebisanyusa bingi. Nekwe newesanga nga ebigambo ebimu byosikina nga ate bikubya bufaananyi ate obubi. Abakyala mukyuseemu. Omugambe baby soko ojiveemu. Jangu ojisineko kunguru. Banaye soko ojise mbolo. Mbolo soko ojiseko kunguru kumusino. Soko ojisekao kumusino. Waliwo obuwoomi bungi. Oh, ate wojisina omba mpulira nga saagala oveewo. Kyokka ate ne munda mpulira wantu ja baby jizeeyo. Kwe gamba ng'ebigambo by'okozesa nga mukinyumira. Tobikozesa kumu kumu. No. Obikozesa w'owulirira nkugambye olina okuba ne vibe. Sigamba nti oleete kino kino kyekiddako kiri kyekiddako kwedanga gw'olinga akutte kitontome nedda. W'omusajja ono waaba agizina oyinza okusalawo okugamba nti agenda gizina nga gwamulagirira kyakola. Kino w'owulira nga kwe gamba weewaawo ate mukyuseemukko. Nga kwe gamba kasavu kanyama. Ate tolowooza nti oba ebigambo bye nkuwadde byonna byonna nti ogenda bikozesa mu lwezi n'olwo lumu. Nedda. Mubaamu by'ogenda okukozesa mubaamu by'otagenda kukozesa. Nkugambye olina okufiiringa ekintu kino. Olina okubeera nga ofiiringa. Omugambe baby obwedde mmana entujja. Obwedde entujja hani gizinne gizinne. Owedde kumanja, nga nzenna mpulira wansi wanjakirira. Baby gizina ogimalemu obusiiyi, ogimalemu kwe gamba omulage nti owedde kutujja. Ate nga kitufu abakazi mana zitutujja n'owulira ng'oyagala musajja. Banaye woba nga tomufunye n'owulira nga emirembe gikubula olusi wansi mu ndira wakulumirira. Omulage nti osiimye, embola agirese, akuzinye, ali mu kuzina. Obukite ebigambo, obugambo bwe butyo. Wabanga ali mu kuzina ng'ekonde, nga kwe gamba owulira sawundi eyo kubanga abakazi. Waliwo omusajja w'akuzina emmana n'ebeera ng'egabye yonna. Omugaye baby giwulire w'egabye yonna. Giwulire w'ekontola, giwulire w'esebye. Baby yiyo kisanyusizza. Kisine, omukira gusimbemu busimbi kwe gamba. Gusimbe baby, gusimbe. Omukasa jono na yavumba ne, kwe gamba asimbe n'emikono atandiko gukuleetera mu mpola mpola unga gwamu wa vibe. Omusajja asinziire nga bw'akutunga omukira nga gwamu wadde vibe. Okwezina kunyuma. Kwe gamba abelenga strokes ze. Nga vibe ajijja mugwe. Mugambe baby nz'omukira guntunge nguwulire. Wabeera nga akutuuse w'oyagala. Mugambe baby awo buntuuse weewo. Baby tojjaawo. Awo we njagalira ddala. Baby tojjaawo. Awo. Nga bw'osiki bw'okyusaamukko mu kusikina ng'olaga ng'okozesa okusikina either okusika omukka either okusikinira mu nnyindo oba okitegeera olw'ebigambo ng'osala w'okozesa ekigambo salamukko ku nkozesa y'ebigambo ate ozzeewo okusikina okulala kuganga otabula okusikina w'osikina mu bigambo w'osikina ng'olagiriza okwo kw'ebigambo ate nga bw'osikina n'okusikina okulala either okw'okusiiyiriza okw'okkuba ennyindo okw'okukola ky'oba okitegeera nga bw'osika oh yes baby okusikina okwo bwe kutyo ate nga bw'omulagiriza omugambe nga bw'obadde ogisubwa
Baby, we thanks wa wotaba de. Nina uruwa yonyo. Oh, lakachontu usiza konze na mpuliranga katisagala na onvemu. Oh, anai, uruwa yonyo noveranga atetu ina na gonde. Kedeka tinze wansuli lida. Ona ndekerani. Omulagenti bambi wataba woko lachi. Omusubwa. Kumechi tufuchiri nti abakazi tubele waka novela no muhimo. Na yate simanyi wachebi selebi singa. Omusajja wakutuka ko muhimo ogwo nga gwagenze. Simanyi, mufube nnyo okulanga muteleza ensonga ezibeerawo makati gammwe. Kuba mu butuufu omukazi osobola okubeera nga bbaawo ali ku mulimu. N'omusubwa, riosis. N'omusubwa, n'owulira nga omisinga okwezina. Ng'owulira nga nawe muli eri weepikaye, vibe eyo ogifuna nga taliiwo. Ate watuka, simanyi kikibaawo bakyala kiki ekyo ekibaawo. Naye kati gwe omukyala alina vibe mu mwami wo, wakomawo kimulage nti obwedde omusubwa. Kimulage! Abakyala temwetiririra. Walaba ng'omusajja ng'obadde ne vibe ewakawo ng'obwedde omwesunze, akomawo ddi akuzineko, akomawo ddi omukira gwagukomyewo, ogukwateko, ogunyogotoleko. Oguwulira ogufiringe mu ngalo. Wabanga olaba si byaliko ebyokwezina. Mutandike. Mutandike. Yononeka. Kuba oyo bbaawo w'otabimukola ani anaabimukola. Oba oyagala mpozzi mutuma bbali. Mu bakazi abalala mu bamalaaya babimukole. Naye musiriwalireko. Naye akusiriwalireko. Si mu nsiriwale endala. Mu nsiriwale y'okwezina. Kema zima omukwano gunyumanga muli basiru mwenna we mutuka mukwezina ne mufuka abasiru ne muononeka kubanga mwe ye mwe muli bwaba gwa mwagala yakwagala kati musiri walireko muve mwe bye byokwefula amasonyi sonyi ate munaeze ndi corporate nze bino sibikola nze omusajja simutandika mutandike. Wakoma wongo mkulisiza ya tudo mgaenze baby no weda mkulize. Mubutufu weda njimi emisana gona kati simanyi chichi olinda. Simanyi chichi. Guo mweje mwe musumulu lechi. Ama pesa. Ogateke wali akubuze. Oli serious. Biadala. Umgambe la wanono. Baby osaga. Zeka nkula genti mkukwata. Wekuba kukwata kale gendo nsibienti mkukute. Omwe tandikire. Ate binyuma, omukazi ng'otandise omusajja binyuma. Naye abakazi mwefuula abensonyi, mwefuula abatayagala nti abasajja buli ssaawa be baagala. Wobeera nga really oyimye wako omusajja nga taliwo wakomawo mwetandikire kuba bijja kunyumira. Ye mwababa ne complaints abagamba nti gwe tonyumirwangako kwezina. Naye ate nga woyima bbaawo tosobola mutandika. Kati woba oyimye wakomawo mutandike ojja kulaba. Ntibi kunyumira. Kubanga yo musajja lwana atuka ato okwagala, gojja kuba oluusi toyagala. Kyokka ttegwe olw'oyagadde ate toyina ky'omukoze, toyina ky'omugambye. Abakazi mweteeke mukimanye nti omusajja w'omugamba nti munnange oyagala tajja kusunga. Kya butonde. Mulimu abalowooza nti ate wenna amulaga nti njagala oba anankola atya nga muyina fear eyo. Overcome your worries and fears. Express. Express it. Panange. Kwezina kunyuma. Simanyi. Simanyi na yo kwezina kunyuma. Obafa ababyagala nnyo tuba twasiri wala tukulachi. Obafa tutonda batya. Nenga atete buba usiru. Bwe butonde. Buba butonde. So abakazi. Mweje mwembeere eyo. Ebigambo bingi byosobola okozesa mu kwezina. Ni ate kinyuma nnyo n'omwami wono n'omutandika. Enze mba wakasavu kanyama wemba wako kana ate ne kaneno nga ntoola yokko. So n'obeera nga ofuna emisomo ebiri mu musomo gumu. Oba okitegeera ba mikwano so nsigadde nze Senga Diva
beranga wekumira ku channel yange bana Uganda omukisa guguno guzzo gutalimu ya doko emima anti mukungu construction limited bazeddo kuonyenna kwe yabazimbi nabakubi wa plani ababadde bakutambuliza mu mbere yakanagwera mwe yokukira makanika obugali mukungu construction limited bakuba plani za mayumba bazimba mayumba okusiga langi okusiba tiles za wamu nokola finishing balina obukugumu kukomerera nyumba ezabulingeri atenga batunda na mayumba gawedde nga bakuonya abazimbi ababadde bakutunuza kali oliongo ngembwe yote chikomi okumanya ebisinga ku mukungu construction limited basange ku ofisi zaabwe enkulu esangibwa ekyengera mugongo obo bakubire ku noti musanvu noti noti nsanvu mwemu kumi chinana ne noti musanvu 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 binanka gamunana chikumi abiri mubiri bakuonye bano bakyakayiga abato.